Mabirizi Herbal Products tujjanjaba, tukebera, ate tusomesa. Kaakati nga tetunnaba kujjanjaba, tusooka kukusomesa omanye kiki kyolina okukola ng'otandise okukola ki, okwejjanjaba. Subscribinga, sharinga, ate kola ki, likinga. Nze Senga Mabirizi, ndi ne Kojja Bone. Kojja Bone, one more time, nyongero babuuzaako, mugamba mutya mwenna? Eno nno ye YouTube channel yokka yokka nga tukujjanjabira ddala bulungi nnyo ku nsonga eya money power. Ekyo nabagamba, waneeno ogenda kutererera ddala bulungi kotulabyeko gwe bibyo biwedde. Ti omukyala wo talina mazzi, infection zikutawaanya, ozejjanjabyeko ziganye, jangu wano butereevu tukujjanjabira ddala bulungi. Senga ninawo ekibuuzo nga tetunabagenda wala. Mukwano gwange alina mukyala we gwayagala, naye ate nyazaala we alunda mmese. Omanyi olumu otereetera ebintu mu mikwano gyo, naye ng'ate kiri ku ggwe. Yogera amazima amatuufu, mukwano gwo oba yeggwe? Nedda, kyenjogerako kituufu. Mukwano gwange Yewayiriza. Mukwano gwange alina girlfriend we, naye nyazaala we alunda mmese. Gwe mulimu. Kati nkyanjulayo ntya? Olaba nange yakiŋŋambye nentyami. Mama mulunzi wa mmese, si mulimu? Nedda, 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 bannange. Omulimu gwonna ng'omuntu agufunamu ssente teguswaza kukola ki, teguswaza Kati kwogera. Emmese zirina katale, era oli yamubuuzizza. Omanyi waliwo ekintu, senga, nga Emmese eyinza okuba terina katale wano mu Uganda, naye ng'ate ebweru etunda okufaako obufi. Nazaala nunda emmese. Kati ngenda kukyoge, olaba naawe mwenyinyini. Nti Nkikugambye mulunzi n'owulira wa nga mmese. Olaba naye nkikugambye n'owulira nga weekanzeemu nti Bagambye atera okwewayiriza. Kati agange ngenda kimugamba nti ngenda kukyogera. Nabagambye. Kyenjogerako kituufu, kyenjogerako Leka kituufu. tuguze abantu eddagala. Kale eddagala, eddagala weeriri. Kakati abaami, njagala njogereko n'abaami bano abatera okuteeka abatawa nnimi zaabwe kitiibwa. Buli woosanze olulimi oluteekawo. Ebbakuli. Eh, ngamba abaami abagwa ebbakuli. Omukazi n'oba akamulaba leero neweegatta naye leero, ogenderawo ewa bbakuli, kitegeeza olulimi lwo toluwa kitiibwa. Ebintu ebyo birungi. Kyekiri batisi kyeyayogerako mbu ye waaba agwa ebbakuli wansi eyawulirayo olusulusulu oluwunya. Olusulusulu luve walina owunyaawunya, by the way, walina owunyaawunya ate. Kati nga akawunyayo ako ke kawoomesaayo. Anti kati nange ekintabula kyekino, gwe wawunyawunya okombayo, lwaki oba okombayo? Okombayo just ako akawunyawunya kaba kakusikiriza. Kati akawunyawunya ako ebeera kaleeta appetite, kwongeza libido. Etya? Libido y'omusajja yeeyongera ewakanamu. Libido y'omusajja yeeyongera. Naye kaakati kambabweko abasajja, however much oyagala nnyo okugenda ewa bakuli, naye sooka otunule wa gy'ogenda okulaga wafaanana watya. Omuntu oyo mulamu, sooka omwetegereze. Namagamba okugwagwa ebbakuli ogenda kulwala Emimwa, kansa. Emimiro, ojja kulwala candida w'emimiro, eh? Emimiro nayo girwala candida. Nze kambabuulire, girwala infection. Senga kankubuulire, eriyo abakazi abamu nga wansi talina kisu kimuwunyayo kibi, naye ng'ogenda kumugwa ebbakuli wejjuse lwaki wamugudde ebbakuli, ng'ogenda funa infection ezo. Kaakati omuntu okubeera na infection tebamulabira ku kisu, nedda. Kyekiringa ne siriimu. Siriimu tebamukebesa maaso. Sooka okwate omuntu oyo mukebere, mutwale mu ddwaliro bajjeko HIV. Obudde. Bajjeko infection. Kyokola mujja lwala nnyo era mukyalwala. Tokkatiriza nnyo ekintu kyakulwala. Mukyalwala. Era Bannange. mukyanoonya nnyo eddagala ly'enziku, mukyanoonya nnyo eddagala ly'ebirwadde ebyo ebyekikaba. Nze kambabuulire. Tokkatiriza nnyo ekintu Olwokuba kino kyakugira. temulina budde, ekintu kyonna nga kikwatagana n'obulamu bwo, kiwa obudde. Bw'oba ogenda kulya omukazi, gwe agenda omulya, yes, akkiriza nti nno ogenda mulya, ki ekikupapya? Abakazi betukwana ffe abali mu Kampala wakati bamwakeedi, olina ddi obudde obugenda omukebeza ng'ali wali atunda bintu? Mwewe obudde. Akuwadde chance, akuwaddeko ate Akuwadde chance, akuwaddeko, bagambe yekayekayagaba. Anti nze kasitamala okulyako Yagala alina ogusooka. okuwa. Anti jjukira, kasitamala okulyako ogusooka, ogwokubiri kati oba waddembe okwezza oba Kambabuulire, bw'oba oyagala obulamu bwo, kola binene ebintu. Bw'oba okwanya omukazi, first sooka omwetegereze, sooka omwetegereze nga tonnaba kugenda wala, kubanga n'ekirala okwegatta bisiraani. Bitya? Okwegatta bisiraani. Naye senga kituufu eri abakazi abamu ab'ebisiraani, tuve mu byaki. Mu bakazi abamu ab'ebisiraani, abakazi n'abasajja mwenna mulina ebisiraani. Fe abasajja abamu tetulina. Olina ekisiraani ki ekikuliko? Wange gwe yakimuteekako. Yes. Tukatiriza nnyo bigambo. Buli omu alina ekisiraani. Kyo kyenjogera nkimanyi era nkitegeera. Buli omu alina ekisiraani. Jjukira, olina ekisiraani, ofunye ow'ekisiraani, mwegasse. Awo waliwo bikoze eki? Awo waliwo connecting awo. Kyo kati spirit ezo wezeegatta wamu we bati. Ab'endiga temwegatta na bambuzi. Okiwulira? Tezeeyagala. Bwezeegatta wamu we bati, gwe musiraano. Okiwulira? Ogenda buli kimu ekyo kitandisa okufa mu life, nga kitu kyonna kikoze eki? Kifudde. Okwo okwegattagatta. Ab'engabi temwegatta na bante. Ebyo tebikwatagana nabyo, tebibeerangako wamu akikiwale. Ate gwe abantu tobawubya. Byebisiraani ate kitya? Ebisiraani bibeeramu gwe omuntu. Omuntu olina ebyoya ebyo ebibi ebikulimu, bwe weegatta Abamu babibaloga. omulala omugabanyizaako. Ate bayirawo akiwale, senga abantu abo tokyabawa na ddagala lyakweyambulula. Twabeeranga wano nga tugaba eddagala. Eddagala lyokweyambulula lyo weeriri, naye kambabuulire, bw'oba ogenze weegasse kale by accident, omanyi abasajja mwegattagatta n'ebitaliiyo. We are naturally do that, tukikola ekyo kya bulijjo. Kyova mukyasiriwala nnyo, mukyasiraana. Mukyabulwa ssente, era n'abakazi bakyabafuga nnyo because mwe temugobererayo biki bye mulina kukola, kye mulina kukola. Bw'omala okwegatta n'omukazi, Banna. tomwekakasa. N'oba omwekakasa, genda onabe omwetango. Gw'omaliza bwati, genda onabirewo muki omwetango, wejjeko ebisiraani bye byonna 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 byalina, obimulekere kasasiro. Si bakazi bokka be balina ebisiraani, n'abasajja balina ebisiraani. Bweyinza osanga omusajja nolaba ng'anyirira bwati ali awo, naye nga ku ndabika gyalekamu ne sente zalina talina mukazi. Gwe weebuuza lwaki talina mukazi ng'ate alina abakazi be basinga okwetaaga. Ate kati abamu, senga, kati sooka olabeko, abamu twegatta n'abakazi abo. Omanyi osanga ebiwala mu arcade nga birungi, newegatta naye, oba tosuubira nti ekiwala kiri mu dduuka lyakyo kiyingiza ssente zaakyo, oba okitegeera? Kati ebisirani agenda kubijjawa, oba okitegeera? Oganze weegasse naye, naye by the way, eriyo abakazi abalina ebisirani. Ng'oyagala okulaba omukazi alina ebisirani, wegatte n'omukazi oyo, wegatte n'omukazi oyo, wayitewo either wiiki emu oba ennaku 3, olabe enyingiza ye ey'essente. Weyeeyongerako, manyi oyo omukazi mutuufu. Webigootaanamu, manyi oyo omukazi mufu. Saagala okikuliriza nnyo nti n'abakazi balina ebisiraani. Aha, kyenjogerako nkimanyi. Bwe woba okyakwana, by the way, nze kambabuli abasajja abali eyo n'abakyala abali eyo, bw'oba olina omukazi gw'oyagala nga naye akwagala, beera ku oyo, beera ku oyo. Mulekerawo okwendeguza, ogenze wano, ogenze wali, beera ku oyo. Okwenda si kikyamu eri Ojja basajja. Kukima by'otaasobole, nze nkubuulira. Wabula gwe ataddaba kufuna, weegendereze nnyo mu abo b'olina. Sooka olabe woogendewo nowa gye bitambulira obulungi, awo kolaki, nywezaawo. Naye woba olina oli ne bigaana, manya nti ekisiraani ekiri ku ono Senga, kiri mu kika kiramba. Tuve mu byaki, eh? Tetuganye abasajja tulina ebisiraani n'abakazi mulina ebisiraani, naye enamba esinga obungi mumwe abakazi, simanyi lwaki eri abakazi abalina ekisiraani mulo mulira. Laba nno, olwokuba gwe oli musajja, kyovuga nti omukazi alina ekisiraani. Ayayayayayay, nze kyenjogerako nkimanyi. Kambabuulire, abasajja mulina ebisiraani ebyo bibalemesa n'okuyima. Nze kambabuulire, gwe weebuuza ki ekikugaana okuyimuka? Abamu relationship zebalese mabega. Ekisiraani ky'olina tekikukkiriza kubaako gye weeyongera, nze nkubuulira. Banange, n'ekyokubiri, temukkiriza nnyo kwawukana n'abantu kubakolimira nnyo. Ebyo ebikolimo ebyo mubiraba nga ebikale ebiri mayina ebyo, naye ebikolimo ebimu bikwata ate birondoola omukazi. Buli lwakugamba kale kale, ye yeyinza obutakwata leero, naye kale yeyinza okufuukira ekizibu, oba okitegeera? Omusajja buli omusajja buli lwoyawukana n'omukyalo obubi, oba omukazi buli lwoyawukana n'omusajja obubi, banange mwewale nnyo obuntu obwo bukalekale obwo. Banange, mwawukane mu njawukana eri professional, mwawukane mu njawukana entuufu. Oba Ekirala, okitegeera? Ofuna omusajja, ofuna omukazi ng'omwagadde oba omusajja ng'omwagadde, sooka omugyeko kalibando yamuliko. Kutya? Ogwo omusiraano ogumuliko, sooka ogumugyeko. Kubanga omuntu ayinza okuba nga mulungi nga mweyagadde, naye nga akwagadde, naye ng'aliko omusiraano. Sooka omuwe mukokota, amukokooleko byonna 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 ebikola ki ebimuliko, oluvannyuma ogenda oli ekintu kyomukwano bulungi, mweyagale buki. Eri abamu nga newobanaza eddagala byagaana. Anti kakati tewali kigaana, tewali kigaana. Nze kambawe ku nsi kuno tewali kigaana. Okiwulira, olaba oli bamuloga ddalu naawona. Kati gwaliko omusiraano, eh? Omusajja yayawukana n'omukazi mu loogi, aba avuga emotoka okudda ewaka, teyatuuka, accident mamweno n'afiirawo. Tuleke. Okiwulira? Akadde kabi. Wakaawukana bwoti n'omwagalwa, bakubbye ensawo, bagisise, bagitutte, naye nga byo tebakubba. Ate abamu babiyitanga ebyokusaaga. Bino bibaayo. Oyagadde omusajja, naye kuba babeera naye tolina mirembe, n'abadde akukwana nga akuwaayo omutwalo takyagukuwa. Naye bane kantubire ne ku bakazi nammwe abava abava abagaana okusula ne muddayo ewaka, ne muddayo ewammwe ng'obudde bukyali. Omukazi wapangisa akaluumuko, olina kyeyombekedde, n'omusajja olina kyeyombekedde. Kati omukazi gwakyadde tuyagala kusula, tumaze okukalaka, tuyagala kutambula kuddayo kiro ekyo. Mbu natambudde nensanga ababbi. Ani yakugambye oleme kusula? Kisinziira ne byasanzeewo. Nebyosa oba oyagala sangawo ki? Abantu abamuli basezi. Ani akugambye? Si ku bavubuka b'ennaku zino. Singa kati omuvubuka nga nze ojja ewange osange ebintu ebyekisiru. Abakazi mubaleke, mubeesonyiwe. Abantu balina obuze bwabwe. Wabula wamma mmwe abaana abawala mulekeraawo ebintu by'okusulaasula. Oyinza osulaewo omuntu nga musezi, afuluuta ekiro, ekiro akola ebintu ebitategerekeka, tonnamwesiga bulungi. Ki ekikusuza? Tolina wammwe. Teri kintu kisingako nnuma. Amasuuka genkwegattiddeko ate ogandekedde, ani agenda okugooza? Gwe tolina ngalo, akutonda oli mulema. Lese, teri kintu kisinga kunyiiza nga mukazi kujja waka. Bamutonda mulema. Tonnafuna buvunanyizibwa, tonnafuna maanyi gawasa mukazi kumuteekaawo kwoleza bintu. Kale. Sooka ofune amaanyi. Infact bw'oba wamuwasa n'atakwoleza, senga muvunaane. Bayirawe nakino ekintu kankicomplainingako, kisusse. Abakazi mususse okujja ewaka n'otakwata ku kintu kyonna kyonna nga gweolinga eyagiridde okwegatta. Abaana Otakwatako ku buntu awo, oyoze ku bintu, osimule simulekaawo. Oyinza omusanga alina Jeff, alina Kiwa, alina Hamuza, alina gundi, bonna abalina, bonna alina obbakyalira. Kale bakazi, Bw'atuuka mulina ewagundi amatako akole mwana. emirimu, bw'atuuka ewagundi akole emirimu, ate ewagundi akole emirimu, maama kyakutuukeko engalo. Nze mbawagira, wamma tokola mirimu nga tonategeera nti si wano watuufu engenda obbeera. Wabula oyo gwolabamu ekituufu, omulamwa nti ono kati gwengenda obbeera naye, tandika okuyoyota buli kimu, longoosa bintu byo, oluvannyuma mukole ki, mubeere mwenna. Naye nga twogedde ku infection. Infection tuzogeddeko. Eddagala ya infection weeriri. Likolera ddala bulungi. Janjaba infection, wejjanjabe gwe omukyala, ate ojjanjabe n'omusajja. Mwenna nga abaagalana mwejjanjabe. Kakati omuntu omwenzi wano wagenda okukutamira. Nga nze nazijjeewo. Wuliriza. Gwamanyi gyewawankula infection zo. Omusajja olina abakazi aba kyokola infection, ndwadde tewona. Naye lwaki mutugamba nnyo nfe Bagikuba right and lwaki center, mutugamba right and nnyo ffe center. abasajja nti fe abaleeta infection, nga mwe abakazi ku bitoyitoyi bye musitamako eyo mu tawuni mwe abasinga okukomboza infection? Ffe basajja batuno tubeera nnomo, ate ne bawala bannammwe abamu oluusi be twegatta nabo babeera bayonjo. Omusajja nno omukomole yandiyogera. Naye omusajja atali mukomole, enziku erimu oyo ewunya n'okuwunya. Bannange. Bwe baba nga tebakukomolanga, genda bakugjeko omukutu ogwo. Gwonna gwonna guli kuli kutuubagidde, gujjudde akakanyanya. Genda baguggyeko, kubanga mu abakyasinza osunza infection. Kambabula infection lwaki teziwona. Kakati omukazi, omusajja abeera n'abakazi basatu, bonna nga abeegadangako. Asooka alina infection, addako tagiina, addako agiina. Okiwulira? Naye gwe Kakati ono alina infection, alina omusajja omulala gwagabanyizaako. Naye gwe eriyo infection baaba muganda wange. Nono okitegedde? Kakati kati kikwasa ensonyi. Kati omusajja ayinza okulya nagamba alina abakazi basatu. Kati omukazi tajja kujjanjaba oli gwajjanjaba. Jukira n'omusajja gwalina era omulala alina omukazi omuki omulala. Omulala. Tuba naye obwenzi situmuyima, infection zinaawona nga mukyayendeguza we mutyo. Infection zijja kuwona, naye nammwe mutuyambeko bannange abakyala. Woowuliramu akantu akatali katuufu, tewegatta nange, oba at least ŋŋamba nti, "Baby, oyagala okwegatta, naye nyinza okuba siri mulamu bulungi nnyo." Nsobola okugumiikiriza nenyingirirawo. Kamba buli, by the way, abasajja Fe temugumiikiriza. Abasajja tugumiikiriza. Mulina omutima ogwo, mulina ekyoyo ekibabeeramu, muyite sitaani, kubanga ddala ddala sitaani, kubanga sitaani akukuliza omwana omutono olaba omukazi omukulu n'omulya. Kankubuulire senga, fe abasajja bamu tuli innocent, era nze mukyala wange waŋŋamba, "Mukwano, leero saagala," ng'era ngumiikiriza. Tewali buzibu. Ne bukya. Naye ekikulu kiri kimu nti abasajja mwemanyi obuze bwammwe. Ya, obuze bwaffe tubwemanyiiko. Kati obuze oba obumanyi, osobola okubuzibiikiriza wano eno, naye nga okimanyi buki butuufu. Naye nedda, fe abasajja ekyokubanga nti twagala okwegatta, yes, era woba gwaliwo mukadde ako gwalina okumpaako, mpaako mu bulungi, tompaako mu bubi. Olaba muli abali mu period, Ekyo olwoga nti nno abasajja mugumiikiriza. Nekyo, eri omusajja atakikolangako. Musajja eh, Eri omusajja atakikolangako. Babikola. Nange nali nkikozeeko, naye omukazi Olaba w'omu period newogamba omusajja atayagala nga kwawusigala ave yadde wano, ayinza okukubulamu. Naye omukazi takukkiriza kukulaba. Bannange, nze sirabanga ku period, sizirabangako kubanga gyenkulidde otuuka wano, period sigirabangako ey'omukyala. Ekigambo mpulira kiwulire, bannange. Omanyi mpozi n'ekirala, kugenda ku Naye YouTube kakati kulaba nti kyensaba babeerawe kye kimu. bati. Bw'oba kimanyi bo naakwagala, vaayo omuswazi, vaayo omuswazi ogambe olimba. Walayi nga sikulimba. That's the truth. Bonna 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 bakyala bembaddeko nabo, kuba sibadde n'omuwenkulidde wano, mbadde noonya mutuufu, kati namufuna. Ekikulu kiri kimu, abafumbo mujje tubajjanjaba infection, naye abatali bafumbo mujje tubajjanjaba. Infection mujje Ne tuzibajjanjaba. mugamba muno muli baagalana bwe bati put, tujja bakenderezaako ku package mukola ki gye mutwala, tubasalireko kasente. Eddagala weeri erijjanjaba infection, abaami n'abakyala. Abakyala mulina kedi powder, kedi liquid, mulina oga squat, ebyo byonna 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 bisobola okujjanjabira ddala obulungi wamu Mwena n'empeke. musobola okujjanjaba infection. Abaami mulina kisumuluzo, mulina gundi, mulina muwakula, mulina complete man. Osobola otererera ddala obulungi, ofunye kasente kaze sooka ompekezaalo. Naye nga senga nkubiriza abakyala abakyala ewaka, abajja ewaka ewaffe, nga naawe olina kyeyombekedde. Mpozi toli mufumbo. Wuliriza. Obaolaba abakyala abakyala olemedde ku bakyala. Senga, Okyaza bameka? Kyenjogerako nkimanyi. Bannange abakyala abajja ewaffe, mutuyambe buyambi. Ewamwe wa? Kale abakyala abajja ewaka, mutuyambe buyambi, nga naawe ovudde wuwo, mwoze ku masuuka ge tumaze okubegattirako. Ekintu kyemukola kikyamu, n'okunyuka n'otambula n'ogenda. Sirika, sirika. Bw'oba omanyi ogenda kukyala ew'omusajjawo, Yoza amasuuka. Jangu okwe ogasquat, ogende ogafukire. Oli mulalu. Omuleke nga buli butonya nga alina ofulumya omufaliso. Wabula nkubuulire, akubira tovaawo. Ng'olina alina ofulumya omufaliso nga tavaawo. Tavaawo. Bw'oba tavaawo, mpasiza ddala. Ha, sinageretera bizibu waka ndeka. Kati ate kati byo biki ebyo? Sinageretera bizibu Wakati waka. bwekiti. Okwegatta naawe tekitegeeza nti ate mbeera nkwagala nnyo. Please guys, mubeeremu amagezi. Sincerely, nze okuba nga negasse naawe nga tubadde mu kikolwa ekyomukwano tekitegeeza nti mba nkwagala nnyo. Kakati nakwagala alowooza mbu otegeera, tamanyi nti Nedda, nedda se. Takimanyi nti nno Nedda, nedda, yesi kino twogera bwogezi. Wobeera ozze, kola ebintu ebinsikiriza ogamba nti va ewuwo ojje ewange. Ebikusikiriza byebiriwa? Va ewuwo ojje Omuwadde ewange. akaboozi. Aha, bw'omaliriza Onyodde ekiwato, omuyimbidde buli nyimba zayagala. Ah, abakazi abamu tebakyamanyi kuyimba. Okiwulira? Tebamanyi. Ate kakati oveyo oyoza amasuuka, kiki ekisinga ekyo? Senga. Abakyala basinga bali ewaka kati Okuwunga onjagalako ki? Kukolera mirimu, kukuwa kaboozi? Akubira ebintu ebyo bibiri. Abakazi Abakazi betubya ebintu ebyo. Omukazi kyenza, omusajja kyensinga okwagalako, kola mirimu waka nakwegatta, ebisigadde saagala kumanya. Oba oyambadde otya, oba osiiza enjala zitya, oba ogira otya, tombuulira. Ebintu bibiri: kola mirimu na kaboozi. Kubanga kati wali obako omukazi nti nno kaloboti. Nedda, wali obaddeko obwomu gwe omusajja, wali tolya, wali tonywa, okutuuka lw'ofunye oyo omukazi. Kakati bwajja n'agenda, tosobola bikola. Anti kati oli mukazi. Tosobola bikola. Olina okukola ebintu byewaka ebyo. Ambabuulire, bano abantu bano abatagala kuwasa, abakazi abawala abali eyo, abo abatagala kuwasa, bwokyala bimukolere ddala. Ate bw'osanga byosanzeeyo ewuwo babyakube byonna, birye, omuleke nga omukaziza. Bannange, kansooke mbagamba, oyogedde ku kyebyokulya, senga abikokyadde. Bannange, mulekerawo okunywa Fanta waffe omumalamu. Ekisoda okinywedde, okimazeemu, ngenda kunywa ki ng'ovuddewo? Eri abakazi, onywedde soda, amazzi oganywedde, bubisikwiti obulidde, ebiveera tobijjeewo, obindekedde awo. Kati kiki kyobuuza okukola? Exactly kyekisinga okuntabula omutwe. Aba takikoze. Senga nze okwegatta naawe. Omusajja abeera nawe n'akusunda, n'akuwanika amagulu, n'akola wena ne pata ne zita ne soda, obusoda akuleme okunywa, mubirye n'amagi mugasiike, buli kimu mukikole, n'amafuta mu sitovu mugamalemu. Tebakyamalamu mafuta, gaasi eriyo. Naabakazi naabajja ne musiika amagi gaffe. Amagi mbala mabala ago, ndyako amagi 2 okubi amagi 3. Ennyanya zange oziridde, ozimazeewo. Bw'oba lwaki oba towasa? Ate no teri kisinga kuluma senga nga mukazi muno kuleka nga yali ayozezza ebintu ebyo, abisiimudde, abibikiddeko wali eri, oba okitegedde. Kati gwatwazze weegasse, obuliri tobwozezza, okunnumbi ogenze olidde ebyokulya byange, ekintu ekyo kituluma. Nga jabwozi si yeyoza amasowaani, akomewo omugambe ndeese jangu. Kale. Oyoze. Walayise nga buli wayogera ekintu ekyo mpulira obusungu, kuba abakazi mususiza nnyo okukikola. Mumanyi mukazi muno okuleka bambi munno bambi yasiimula kuno kwonna kwonna, akubyeko enfuufu, gwozze kyokka Yes, ye akola waali asobola. Jjukira kati Nze kanzije malirize emikolo gyange, ajja alongoose. Jjukira ffe Simple abasajja as that. Abasajja tubaagala mu season. Ffe abasajja tulina engeri gye tubaagalamu mu season. Eyo season eyinza okuba yiyo nga nyinza okusettlinga naawe. Laba wajja ewaka n'okola ebyekisiru, n'otambula n'ogenda, nenkugoba. Omuntu Nesikuzawo. anaasettlinga oba omulaba, n'ataasettlinge naye oba okola ki? Oba omulaba, okiwulira? Hey. Bannange, twogere ne ku bakyala abakuba buddoti obuwunya. Bayithawe, omukazi Oleese tekinyuma. ebyokufuuwa. Bannaye, tusiibule abantu. Oyagala ku bintu byakufuuwa. Abakazi tekinyuma. Senga kyandinyumako ku side ey'omusajja, nze kyangu okufuuwa. Kambabuulire. Kyangu okufuuwa gwe n'ogamba, "Hey, baby." Kambabuulire, abasajja bangi abali eyo bafuuwa. Naye kiswaza ku mukazi. Ate abasajja tebanywa mazzi. Kati akakka akakakalu, Eh? Ate Mukama akuyambe, akakka akakate nga kaviira ddala ku ddito wali wennyini, kira kaba kakalu, okiwulira, kayinza obutaleekaana nnyo, naye kaba kawunye. Oyinza okukawunzaako nememe nekusunduukirira. Nze mamaye abasajja Senga, kankubuulire. Abaana abalenzi kati musange akufuuyidde, awunya enkwawa, awunya akamwa. Naye bannange, abasajja bawunya Oyo enkwawa. mixture eyo. Abasajja bawunya enkwawa bambi, please, kikyamu. Nze n'okwewunyako obwewunyawo nti nga mpunya enkwawa, aba nekimpulikikira bubi, naye Saasira nnyo abaana abawala abakyakyala, abakyali mu obuyonjo ebyo ebyekisiru. Kintu kikulu bana, obuyonjo kintu kikulu. Senga bane, tubeere abantu abayonjo. Obuyonjo tujja bwogera obuyonjo tujja bwogera. Ah, eh, Naye kikyamu eri eri nnyo. Ekuba perfume nga n'okunaba tanaabye. Bwokuba perfume n'okunaba tunabye. Eba tegenda nakuwunya nako. Kugamba ekisu ekikuvaako. Ate kati afazaali obeerawo nga tewekubye perfume, naye kati yongeramu perfume, kiri ekisu oyinza okusesema. Omukazi yakuba omukka naŋŋamba, "Owulira oka perfume kubya omukka." Nintunulira omuwala omulungi avaamu ekigambo ekyo, namukyawa. Abalungi tebafuuwa. Muwala mulungi, kifaananamu nkiwala kyeru. Omukazi wakufuuyira omusajja ayitaba buyita bigambe, "Wangi maama." Ah, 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 ah. Saamuza, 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 saagala mukazi kunyinya mpira. Mwendaguza nnyo. Ate nze kankubuli Mwendaguza kiko, omuwala nnyo. mulungi, nze omusajja wenfuuwa, eh? Tolina complaininga. Ate oba olina kundaga maanyi nakundaga bukakafu nti olina kubeera nange. Ate mwe abasajja abakyayenda, ebyo ebyo byonna byonna musaana mubifuneko. Si kuyenda. Ebyo mwe abakyakyaza musomba kino, musomba kiri, byonna mwetaaga ne mubirozaako ne mubitegeera. Okiwulira? Kaakati bonookyaza bajja kukubba, ojja sigala ne room yeeyo ng'ekutunuulidde, ati muliwadde ekintu n'ekimu, amagoba g'okukyaza oba ogakuza eki oba ogafunyemu. Nze mbabuulira. Mubeere bulungi. Mwolaba Kojja Bone, musawo jo wamusenga Mabirizi, ever ready. Tubeerawo kubanga tukujjanjaba ate nga tukuwa eddagala okubanga erikukolera ddala ddala obulungi. Mulago kubiri wetuli, Total Business Center, ate nga ku The Plaza. Awo no tukebererawo full body system yonna yonna, abakyala n'abaami. Senga Mabirizi kabasiibule, tutadda mu video naddako. Omweraba. Obuyonjo kikulu nnyo. Abasajja mufuge ennimi zammwe, mulekerawo ziteeka buli wamu. Si buli kkubo nti oliyisaamu oluki olulimi. Sooka olyekembeje bulungi nnyo, oluvannyuma okole ki? Oyiseeyo olulimi lwo, kubanga olulimi luli Obusobola sensitive. Obutakombeka bakule. Nange. Okusenya obusenya tekimala. Olina amannya gakunyinyira, amannya gavaamu omusaayi, tonywa byokya oba binnyogoga, Mabiriza mouthwash kikyokuddibwamu kyo. Weekwata akacupa kano osobole okutiriiza amannyo go. Oyagala okuwhiteninga amannyo gatukule, oveemu ekisu ekibi mu kamwa, tonywa byokya oba binnyogoga, Mabiriza mouthwash yeddagala lyokka ly'olina okukozesa. Lisange ku branch zaffe e Mulago ku 2, nearby church ya Pasita Kakande.